Mukyala wa Anita Among Moses Magogo ntegeeza bba wa Anita Among Moses Magogo mwalabye kye yakoze basajja bannanga abafumbirwa abakazi bwe mutwe bwe mulina okukola ebyomusiru omugezi yalya ye ku birthday ye nakyala yajja yeetuluba amutonedde Range Rover oba lya ssente mmeka nze naawe kuba eby'emmotoka sibimanyi bya bugaali naye omuyaaye birthday y'omukyala bwe yatuuse yaddidde ku Range Rover yennyini gye baamutonera n'awagulako side mirror n'agenda ewa Kisekka n'agitunda n'agulako ka keeki kya munnanga happy birthday mamiyo n'omukyala n'asanyuka naye nga ku Range Rover ye kwe bawagudde side mirror Magogo ebyomusiru omugezi yalya wanzijukizza waliwo omuwala omu yajja ewange leero ne muwa $50 enkeera bwe yali adda n'angulirako chipusi za 3 ku ssente ezange kwe yangulidde chipusi za 3 era n'ensanyuka nti munnanga anfaako naye ng'aguze ku zange kaakati naawe kennyini Moses Magogo wakikoze wawagudde side mirror ku Range Rover gye baakuwa n'ogitwala ewa Kisekka n'ogitunda ne bakuwaamu ze bakuwa n'ojja n'omuleeterako keeki n'asanyuka nti omwami wange afaayo kumba owagudde ku Range Rover nakakopyako. Nalabye Anita Among minisita wa Museveni nga akyomera ono gaayi wa NSSF senkulu wa NSSF nti alina okulekulira olw'emyaka gimususseeko ne ŋŋamba mukamwana w'oboto ono yeesize ki emmesa gyali mu kunyeenya nga kuliko ebyokunywa bya Museveni tamanyi kigambo myaka n'okulekulira olw'emyaka biwunyira mukama we ziizi fe abantu abamu twegomba kukaddiwa twegomba naffe tukuleko twegomba tuyitibweko ba muzeeyi batwebuuzeeko ntitugere twebuuze ku muzeeyi waawali naye sisinkana omusajja omukulu ku kyalo asoose okuyingira emyaka 8 naye ng'obukadde bumuwunyira ziizi kyokka nga kyalibadde kyakwesiima fenna tukolerera bukadde kubanga bangi baafanga bato abala ne bafanga bavubuka abala ne bafanga bakasajja kula ne batatuuka mu myaka gy'aba muzeeyi naye ssebo yagituuseemu awulira nga tasaanidde kuba proud of n'emyaka gy'alimu kati bwe nalabye Anita Among ng'akyogera ne nga mukamwana w'oboto ono takimanyi nti ewali omulema tofunyirawo ngalo oba ewali omugenge tofunyirawo ngalo nze Yekolera Itongwa tusisinkane enkya leero sikoze kiseeko buyisi wano.